Yes, Baniza Kadekano Massive Mutia Mutia Bajita Fadi, you good news. Congratulations, Amaniki Dwanga Justine Nameere, no mommy way. Bafunya Kana, Akana Kofu Wala. Ya, Bafunya Kana Kofu Wala. Mukono, Bagamati Nameere, Yamufuna Nea Funa Katavanike. So Baso Dokubanga Bafuna, Homano, Wobu Wala. So guys, subscribe button yigene kati nengo mugambo gucha atokomo kagwa bana ku show media tebazikiza. Era basinga kya limede ko bagamba Nameere yakuzadde moyo. Oyo mutabani we yakuzadde mu. Bakite bafuna omukisajja ajja mu size. Yuko abantu na kibagamba ko ne bagamba nti bali balwanira omusajja. Yene Nakazibwe Faridah. Wala kasi balwanira omusajja. Nameere ndozo mulengera ngali buto. Ne gubagamba nti mutabani we. Nekupaka bati mutawaniwe gwe yafuna dozo mlinge langa wa mutade kwa mkono awana chipacha chimede kwa maga amba jasi Nameere walika wa msaja Nakazibwe gwe ya kule kede nosalao gena na mutawaniwe mkazi gwe swaza awa singa wa chimede kwa nenga Nameere bafu yaza do na kuwe guru yes doze kaunge zade sana doze anga kumi na izane zweze kumi Nisa kazali tina kuweza kumi. Zizu kwa zali sando zanga munana musambu wawo. Nameere weyazalide. Sawe wakati yao. Weyazalide. Yazalide ka baby girl. No mwami we. Aba singa goba gamba anti mutabani we. Aba singa bachile mida kwa gamba anti mutabani we. Aba singa bagamba anti Nameere. Yes ni Nameere. You just need Nameere. Kubanga bagamba nti Nameere. Waina kubawo emu. Nekiri Nameere. Nameere. Yes Nameere. Linyali zivu. Eriyechika Nameere. Jika abana bagamba nti baluwa ni yako kwa omusajja nina Nakazibwe. Nakazibwe na agamba. Kankulekero omusajja. Chukati ne Justine nina amusulao. Kama omusajja watu nasikira omuchi mubanga. Era esawa zina alibuwe rweyo enakwe muyonka butaba. Chukanga wakazi ba muliko nga ba muluwanila. Ne ba musulao bula mwe wasitana. Omwami oyo. Ensonga sezo Nameere yafuna oyo. Bagamba nti mutabani we. Era jukano bakula emikono bagamba Nameere ofumbiddwa mutabani wo ndozo kalingira akavubuka bagamba nti akavubuka kato Nameere yagala kwefunira akavubuka kabandi yagala kwefunira akana kira kandi weza akana nti Nameere yakasubizo kawa musimbi jukana wo famili yabwe ya baina sente maina kuzina abavubuka eri bavubuka bafumbiddwa bakazi abakulu abafumbiddwa na akasente era basinga bagamba nti omuvubuka oyo Nameere yamufunza mwesi nga temufuka yaita na chidako aliali yao ngobula mvwe aha bwakutaya ngata na chidako nakolachi namufundizao msaja mvuka nga tana chakuza ako kayeya weya namufundizao okakana nga kozechi nga amusindikirizo kubanga amufumbirwa abasinga bagamba nti Nameere oba Justine nti ye yawasa omuvubuka wabula omuvubuka si ye yawasa Justine bazadde n'omwana ssebo subscribe watonyigende kale mbebaza ne bagamba nti muli bamaanyi nnyo okubanga mufollowinga mwabali kata Saudi mbagamba nti muli bakabi nnyo okubanga mugikumirako bagita Faridah ogenza abasinga byebuza Nameere ngaafunye mangu olubuto kyategeseekiraga kiba kiraga nti Nameere oba Justine yali lubuto ebiseera bakulira emikolo kubanga tuyinza agamba nti miezi gina esatu bafundemu olubuto n'aluzaala olubuto lwalimu naye nga lukyali luto olubuto lwalimu naye nga lukyali luto lwezo olulengera lwali lukulu nga lukulira eddala naye ate bebakulira emikolo tiwali lukulu naye nga kiraga nti lwalimu kubanga emikolo tewanayitawo bbanga gwanvu nnyo nga giwedde ajiwedde byebyo ebitambulatambula akadde kano subscribe watonyigene kade bagita Faridah Ugenius mbebasi ne bagamba nti muli bamaanyi nnyo akubanga mufollowinga bona subscribinga nonyigane kade jja kuba receivinga bu notification nga atadde video wano ku Faridah Ugenius just subscribe atonyigene kade bamuyita Justine Nameere yafunye akaana ak'obulenzi n'omwami we abasinga gwe bayita mutabani we abali e Germany mu Berlin batumiddeko mwabali e Qatar ne Saudi mu kibuga Riyadh
abali kata mudo hamba tumide kabali mu America University of Chicago mbatumide kone bagama anti muli bama nyinyo okubanga mu followinga updates zomba na zizi wazitamba tambulo kwe tuligwanga ya tu Uganda mwechika katako wachili chimo choka choka kumfollowing o subscribing o nyigene kade kubanga wo subscribing o nyigene kade waboja kwa receiving abo notification whenever I upload a new video on my YouTube channel wano kufadi yugi ni subscribe wato nyigene kade mbamita just nina mele no mwami we mwami we mwami we guyafuno mpya ngofunde kwa li guvaruwa nyani Nakazibwe. Nakazibwe yusebio. Babwa nilio musaji ufumari banga. Nakazibwe na muso na gama yika ni mfana we waji. Na muso ya Nakazibwe nekati yafuna do musaji umupia. Nunu yafunyo musaji umupia Azadde no mwana. Abula mpulia ni Nakazibwe agata ambula tambula mungkulo gala ganti na yali tukuto. Nakazibwe Faridah. Nagezo gazezo. Estamba tambula kade kano. Msigalenga mu following ate mujja kubanga mujisa kubanga zo updates zomba nazo. Each and every single day. Era kubasaba mu subscribing mwenyige ene kali. Mwabali ekata asinza mukwange lya Omani mbebasa nebagamba anti muli babode nnyo okubanga mu following. Comment section mba nazo. Each and every single day. Just making a sure nga o subscribing nga onyige nekade tojja kubanga wejjusa bamita Justine Nameere ensonga zezo estamba tambula akadekan mpajita faadi yugi news mwebale nnyo mwebalire dara okubanga mwoji followinga subscribe ato nyige nekade mfunenga ne faadi tv yuji na YouTube channel yange ija mauli agatamba tambula isawazina gamu kwangu agatrendinga yafunye akana akobo wala no mame we kwe ya akafuna just Nameere subscribe watonye gene kade mwela ulo nchifa adi yugi news mwela